buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka ng'onaalutandika olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe kisobola. Tukole naawe osobola programu yaffe programu yammwe buli ssaawa 2 mpaka 3 eza buli Sande tuba tutuuse okubatuusaako ebyo ebibasoomooza okukola, ebibagasa okukola, ebibasiikuula, ebibasindikiza okwongera okukola mu biro abafunyi. Omwaka gutambula gukyayinza okuggwako ne bagamba toyina waaka. Okwewala ebiringa ebyo y'ensonga lwaki twabateekerateekera programu eringa eno bwe tuleetera abantu abagundidde mu makowa ag'enjawulo oba oli abo bamaliriza okunyuma emboozi yaabwe ng'okomeddwako okubaako kyokola. Omusajja omu yagamba nti nange mumpe ngende ndyeko. Neewuunya ne ŋŋamba gy'agenda waliyo okulya. Kyateekawo ekifaananyi kirowooza abantu nti buli agenda awantu oba we yali yeegwanyiza aba agenze kulya. Naye twagala tumanye abaana bano abavubuka, abakyala abasigala waka, abanoonya emirimu abamaliriza okusoma, biki bye bayinza okukola nabo ne beeyagazisa oba ne babeera nga babanoonya mu nsi. Olunaku olwaleero Kefas Mayumba omuweerezaawo tuli ba mukisa okuba nga tukyazizza omu ku basajja, omu ku bantu oyinza okuba wali omulabyeko, wali omuwuliddeko oba wali omusomyeko, Captain George Mike Mukula. Amannya agogedde bwe ntyo simanyi oba naye bwagasengeka omanyi buli omu alina ensonga lwaki asosa lino nazzaako lino. Sawa tusansa okulaba ku ddala. Amiina. Mbuulizaako olaba leeta basebo ne bannyabo mwenna mbalamusizza era n'ekitiibwa kya waggulu nnyo okuva mu Delta TV okunyumya nammwe okubazimba ebirowoozo ne tunyumya tulabe nga tusobola ffenna nga tuli wamu okutambuza eggwanga lyaffe tugende mu maaso nga tuli omuntu omu nga tweyagala, tuli omuntu omu nga tutambula kwegamba muganda nga bwagamba bugubugu simuli akwata empola kamukamu gwe waawo. Kozi ba Mike Mukula babeddira ki? Mike Mukula musajja ava Teeso naye mukolemu wa Buganda. Oli musajja Muteeso. Engero nga bwogamba zanyira mu nzanyire. Nga bwe bagamba nti nno omusajja yawasa w'enkima kanti nno olwanira obuko ekuuka ejjembe. Kale nno ndi musajja wa Kabaka ate w'enkima ate kwegamba mumanyi mu nnono ez'Abaganda aba muntu wa munda. Kituufu. Mike Mukula ajja atya ku ssemazinga w'ensi eno? Azaalibwawa, asomerawa awo? Nasomera Soroti era nakulira banzalira Soroti. Soroti municipality mu ddwaliro erigagadde kwejjabo gye bayita Soroti Referral Hospital. Soroti Referral Hospital. Era maama wange Irina Pino Engulu Katonda bwe yayita emyaka 2 giyise alina emyaka 95 nali mwagala nnyo omuli emirembe. Taata wange yali akola mu ddwaliro yali musawo naye bayawukana nga nkyali muto nga tukyakula. Maama wange yali musomesa naye engeri gye bayawukana ate sente z'omusomesa tezimala. Twatambulanga okuva ku nyumba ya jjajja waffe erya Paulo Engulu kumpi kilomita katugambe mayiro 6 okuva mu kyalo okujja mu kibuga okusoma ate ne tuddayo ate nga tebasosolidde yedde sente ez'okulya. Kwegamba otambula n'ojja kusoma otambulidde mu bigere oyambadde kaki empale nyimpi n'essaati ya kaki. Kwegamba ku musana mwenye waffe eyo ebbugumu liba ly'amaanyi nnyo. Naye engeri gye twakula maama wange yalaba omwana we nga engeri gye twayawukana nga tukyali bato era nsaasira nnyo bamaama abakuza abaana nga katugambe nga ali yekka single mother
kiba kizibu nnyo. Ate maama yalina abaana 8. Kwegamba bwe nakula bagenda ne bantwala, maama bwe yalaba nti nno omwana we kale nali mutono, era bwe nakula nagaa nti omwana kamutwala bere kumpi n'essomero alimu kutambula mayiro 12 zino 6 z'okugenda ate 6 z'okuddayo, ate talidde, tulya miyembe, tutambula bwe tutyo. Naye bwe yantwala ne mbeera ku nnyumba y'omusomesa omu ku boys quarter, ate nga tusula mu nyumba eyo katugambe boys quarter kwalinga buzigo mabega eno, bateekamu ebirime, bateekamu bakungudde lumonde, bateekako muwogo n'ebirala. Ate ekiro ugenda okulabira ddala nga bwe bakungudde, emmese ziba nyingi, emmese zikulidde emigere, twebaka zikuyiseeko mu 2, kwegamba twebaka bulungi. Lumu nali neebase ekiro, ensawo zino ezabijanjalo samuwemba zaali zaki? Ezaali za nankani, kwegamba ezakalo, omanyi zino katugambe lumonde ono bibakazizza nezigwa ekiro nebase. Naye ekyanyamba ku makya kwegamba oluggi lwali terwesiba. Oli omwana omu omulema bamuyitanga Eriamu, yajja kunkonkona, yali mukwano gwange, yalina polio. Kakati bwe yajja nansanga nga ngezaako kwetaasa sawa nga mmekoovu kumakya ssaawa nga emu kitundu aze kuzukusa ssaawa emu awo. Naye yanyamba nayita ne banne ne banyamba ne bamba, singa kwegamba teyajja nandifiiridde awo nga nkyali muto. Kwegamba maama wange bwe yawulira ebyo ate nantwala ku nnyumba ya kojja wange mu kibuga, yali akola mu ddwaliro, yali muganda wa taata wange, kakati bamuyita Okwi naye mugenzi. Bwe batutwala awo oluusi kwegamba ye yali naye asula yekka tanda mukyala, bayawukana omukyala omulala bwe yasookera ddala, ate nga alina girlfriend bali mu kibuga nga akolera Moroto. Kakati bwe twafuna half time tugenda kubeera mu nyumba, ndizekka mu nyumba. Mulumu ye ekiro kwegamba yali ataddemu sukaali ndoza kilo nga 5. Edda kwegamba nali nga tewali kyakulya, taguze mmere eri amaze wiiki nga 2-3. Ngenda okulabira ddala nti n'enjala enzita egenda okunzita mu nyumba. Ndidde muwogo yenna ali manju, ono gwe bakazizza ngati olima bulimi nojjamu muwogo, ate nawe ng'ogezaako okwekekereza. Naye nagenda okulabira ddala nti muwogo naye aweddemu, tosobola okugenda mu mulirwana ate naye mulime bajja kutwala ng'omubbi. Namala ennaku olwasooka siridde, olunaku olwokubiri siridde, olunaku lwakusatu ekiro gyali ssaawa kumpi emu wa dakiika 15 mu kitundu, ntambula mu kibuga mu tawuni. Ngenda okulaba kojja wange ng'ali mu bbaala, ngenda ng'ali mu situulu eney'omubbaala kagamba nentulika nenkaba amaziga. Ate nambuuza nti no kiki okaba ki? Nti kojja siridde, maze ennaku 3 enjala enzita siridde. Ngenda okugira naga nti lokale tuule wali mu koona, tuule wali ku ntebe, nangulira soda Fanta orange ne sumbusa 2. Kwegamba ekyo anegenda okulabira ddala nti nno obulamu ono omusajja ntaasizza, nali ngenda okufa. Ye ate kojjawo bakutaasizza tewali yatatuuse mu mikono gye nga buvunaanyizibwa okulabirira. Omuntu enjala bwebanga yakulumya ennaku 3, kuba mmanyi waliwo abavubuka bangi nnyo abatambula mu kibuga wano mu Kampala, abamu basuula mu mizigo, abamu batambula nabo
abamu bamala n'ennaku emu bbiri obasanga abamu balidde Rolex, abamu balidde nankani toninyire ekyange kya siringi 10 sente ng'ebwezityo. Abamu basula mu mizigo, abaana bavuka nga 5 3 bwe batyo. Naye kwegamba ogenda okulabira ddala nti bwe nayitako okwebyo nayiga ebintu bingi nnyo. Naye lumu maama wange naga nti no bwe baamuzza nga bamwadde transfer Kabera Maido, bwe baamuzza mu kibuga n'asalawo naga nti no abaana bange katulime mu kyalo, tulime pamba, tulime ebintu ebibala ne kasooli n'ebirala bye bityo. Naye mu kibuga awo ng'alinayo ennyumba gye yapangisa mu 2 gye twasulanga, bayita pamba. Ku ssente z'ekisomesa? Kisomesa ssente ntono nnyo. Kwegamba nabanga atunda mwenge malwa, atunda malwa ne walaji. Ono walaji wa chupa nze mmanyi no Mukula walaji oyo. Mu myaka egyo oli nga nkyali muto. Nayiga atunda walaji, atunda mwenge gwa malwa. Naye misana nga tetutunze nankani bantumanga mu kibuga okutunda amandaazi, n'otunda sumbusa ne chapati. Kwegamba ogenda okulabira ddala nti no baasi zino zividde Kampala, Embaale, zigenda Lira, Kabera Maido, Moroto, ziyita mu kibuga awo Esoroti. Okozesa suniya eno ennene, oteekamu sumbusa n'ojjayo empapula z'amawulire zino enkadde muno oba nankani ezaaliyo, n'osalamu ono ali ku baasi n'oteekako kanankani kano olukato olw'eggaali, olwaji lwa ggaali, n'omuwa n'omuguza. Kwegamba twagenda okulaba tukula nga nagenda okukula nga ntunda sumbusa, tunda mandaazi, tunda lumu ngenda okuddayo eka naye nga sinaddayo enjala yannuma ng'ate otunda kabalagala. Ate ntunda kati nindyako okusumbusa emu, nindyako ne kamandaazi akamu ne chapati namulya kubanga enjala yannuma. Omusana gwali mungi nnyo, otambudde okuva ku makya tolidde. Kati bwe natuuka waka maama yagenda okubala byentunze nebisigadde ebitonotono, naga nti sente zino ziriwa nga taziraba. Kati nenga nti no maama kankubulira mazima, kuba nze ndi muntu w'amazima nnyo kuva mu buto. Kati nenga nti no maama enjala yannumye, nendya sumbusa nendya amandaazi, era ne mukwano gwange twalidde kachapati yasaze yatudde katundu nange nendya mu katundu. Bankuba embooko era balengamba nanoonya omuziŋŋoonya awo. Bankuba embooko nati no tolyanga capital kitwa ssente zino z'olya kati zi school fees zo bw'ozirya kati onoosoma otya. Kwegamba lwatuuka ekiseera bwe nagenda bwe nali ku senior 2 kati ngenze Teso College, bwe nali ku senior 2 Teso College, taamu ey'okubiri kubanga taamu eyasooka teyasasula ssente. Kati ngenda okuddayo wiiki esooka, headmaster nayita maama naye ati no tukwetaaga. Bwe bamuwandikira ebbaluwa najja biseera ebyo nga tewali bino ebyesimu yaffe. Bwe twatuula headmaster naye ati no mwana nze nyimiridde, ye atudde maaso ga desk ya headmaster kubanga ng'omwana omusomi tebakkiriza okutuula, olina okuyimirira kituufu. Kati headmaster naga nti no olina omwana olina omutwala kati si sente ez'okusoma school fees zikuleme era tojja bisobola. Ebinyonyola maama. Binyonyola maama naga nti ono mutwale munoonyeze primary school, secondary school yonna gy'osobola kufuna. Bw'ofuna secondary school eyo kwegamba day school obeere naye bw'osobola, naye bino bya dormitory tobisobola, tobyewanikako. Kwegamba maama atunuulya
nantunuulira tulina headmaster atulika n'akaaba maziga nafukamira maaso ga headmaster nakwata emikono gye nti nkusabye ku linnya lya Katonda omwana tomugoba bw'omugoba tajja kusoma kwegamba nantuloka ngende eka ntunde eggaali yange wali omukyalo omuzungu yamuwa ggaali ng'addayo Bungereza ya blue white ng'ekirabo bali bakola bwenna era naga nti nompaayo wiiki emu ngende nkole kyensobola okukola era bwe ntunda gaali eno nja kusasula school fees. Headmaster ennaku ndooza yamukwata naga nti nokale genda onoonye ssente nagenda natunda gaali najja nasasula ki school fees okumala omwaka kwegamba awo olabira ddala nti no bamaama bano ba single mother babonaabona nnyo oli kwegamba omwami akulesse olina abaana olina obaliisa olina okubasomesa olina okubanoonyeza kwegamba bamaama abo boolaba bazira naye tesokoleji aloyete obairo ddala kubanga omuntu yandyebuuziza lwaki mwali mwekaniikirira ku ssomero kubanga okutuuka ne kaakati negamu ku masomero ag'amaanyi oba ag'esente obaolyawo ennyingi lwaki temwagenda kusome ku masomero amalala kuba nayita bulungi nali mugezi kati bwe bampa admission mu Teso College ekyo kyalagira ddala nti no kwegamba gyowa nti no kati njagala kwebaza abamu abantu abasomera mu essomero nga president bwe yagamba nti no basomera bwereere waliwo zino zosasula naye omwana w'omwavu ebiseera ebyo nga tosobola okufuna ssente zisasula school fees kati olaba singa abangoba singa kati siri wano era bwe namala okusoma bwe nafuna omulimu gwasookera ddala nga ndi mu secondary senior 4 bampa omulimu mu Meat Packers Esooka sente zonna ezena be bampa bwe nasookerako namutwalira maama nti no sente zebampadde bwe zino sasula ne sente nkuyambye era njagala osasule ku baganda bange bana bato nabo bayambe naye bwe twamala senior 6 bwe namala senior 6 okuyingira mu Kampala njagala okutegeeza nti no nali sina mulimu ngomaliza mukaaga sina sente zigenda mu university maama talina busobozi era bwe ndaba abaana bangi bali mu kibuga bavuga bodaboda bamu bayeza motoka omulimu bwe nasookera ddala okukola era nga nsula ne mukwano gwange yawasa sister wange twasomanga naye bamu etaliada yafa ne sister wange yafa yalina omuzigo yasulanga ku muzigo nze nsula wansi ekiyawuka ekisala kyokka ekakateni nga yesalamu bwe basula mu kitanda nsula wano wansi naye gwe tikweteebereza sister wo asule ne waggulu n'omwami wo ebitambula byonna oli musajja era kateni yeyawula teziiza amaloboozi kwegamba ennaku eri olw'ennaku kibonyaabonya era nanoonya omulimu era omulimu gwe nasookera ddala okukola mu Kampala wano okwoza motoka ng'oli muvaka S6 oba university onoonya mirimu S6 bwe nasookera ddala omulimu gwe nasookera ddala okukola mu Kampala wano okwoza motoka naye omusajja yali omugezi walinga bulungi ne mu bibuuzo ennaku kwakanaabe ennaku eriri ku baana bana bali mu kibuga tosobola okimanya kuba natambula ngenze okulaba underwear nina underwear emu saati nina saati 2 oluusi nali njazika noono ku mukwano gwange mukodomu wange ono empale saati ninaye engato linayo eki yagenda negira negwa olubege ate nawono wansi otambula oluusi enkuba etonnye socks zikoze eki zinyikira kwegamba ekiro underwear ogenda n'ojambala ekiro n'ogiyoza n'ogikaza naki netawulo kwegamba ennaku eryo
nyimanyi bangi nnyo era abantu abasinga bwe batulaba wano balowooza tuvudde ku bintu ebirungi naye tuvudde wala yewantino kaakati abavubuka njagala bategeeza era bayiga ekintu ekikulu nnyo bogobogo si muliro akwata empola atuuka wala kamukamu gwe muganda. njagala buli muntu yenna yiga ekintu ekimu bw'oba oyagala okukwatira ddala okuyiga n'okutambuza ensi tandika wansi mpola omumpi wakwata kwanjukira bulungi lumu nga nkyali wansi nga nkyakula nakulira emulago mu geto ddala wali munda Katanga tewali geto eri mu ggwanga nga yali emulago mama tata wange bwe bamuleeta okukola emulago yalina omukyala omutoolo bamuyitanga Akiiki naye yalina abaana 3 balenzi kati tukulidde mu geto yasula alina ennyumba waggulu mulago mu lusozi alina ennyumba zino za staff kaakati njagala okutegeeza bwe twali wano wansi bwe naliiranga kubanga wali waggulu tewali afumba ndi wano wansi ku geto abaana bano abamu ono Kamya ne munne Kagwa bagenda ne bagira ne bampa omwenge gwayita munanaasi simanyi bwe gumanyi sebo munanaasi ne banyweza munanaasi omanyi awoomerera ng'akyali tanaba kunoga bulungi ne bampa ne sigala ndoza bali yali sportsman ne bampa ne bangi ono abaana banywa erikoola esebo netandika okuzina naye njagala kuwulira omwenge gwagenda ne gukwata okuddayo waggulu mulago nandoza naggwa emirundi nga 10 ng'otamidde neŋŋamba tinno omwenge gumazze kuba nalwala gye bayita hangover ennaku ngezi 4 naye siddangayo okunywa omwenge sinywa sigala ekintu kyonna ekikwata kwegamba navaayo ku lunaku olwo olunaku lwe watamira n'ogwekigo emirundi nga 10 tobiddangako siddangayo sinywa mwenge sinywa sigala era abamu balaba nga tusanyuka abamu tebamanyi balowooza nti nno wano wetukulidde wetutuuse wano tuyise ku bintu bingi nnyo tuyise ku street naye njagala kwebaza Katonda kubanga lutali Katonda saani kuze nentuuka wano wendi naye okuba n'amazima waliwo bwe natuuka nga noonya omulimu omusajja waffe bwe nagenda yava ne waffe nengenda mu office ne bangoba waliwo yaŋŋamba n'okungamba nti nno toddanga wano saagala kulaba kale no njagala kubira omulanga bana bali mu office z'amaanyi zino omwana bwe banga azze ng'anoonya mumuyambe kapiteeni awo wennyini wetugenda okutandikira nga tukomyewo naawe osobola ye program tukyagenda mu maaso tune kapiteeni George Mike Mukula tunyumya emboozi ye gye yatandikira bwe tukomawo agenda tuwulira ki ekyamujja ewaabwe ajja abonebonere ku kibuga ewaabwe tewaali mirimu tewaali gooza mmotoka tukana okuba nga abaana bamuwa ku ffege n'anuusa n'anywa n'omunanaasi ogwamutamiiza n'agwa ennume y'ekigo bwe yafuna essomo katukomewo kirowooze nti naawe kisobola